Bye wasuubiddwa ku Lugonvu's Show. Kino kyekyapa. Nze mbadde mmanyi ekyapa Jinja. Ekyapa kibeera bwe kiti. Lupapula bupapula. Lupapula. Naye nga lwa nsonga. N'ebiwandiiko ebiwandiikiddwako ne zisiirwe eziteekeddwamu naye nga byonna buli ekiwandiikiddwawo mwanattu kya nsonga. Era kirina kye kitegeeza. Bw'ogenda mu lands kati wonna w'ogenze n'oteekamu bloko 80 weebale nnyo ploti 341 bagenda kugamba nti ekyo ekyapa kisangibwa Kakoola Mpigi weebale nnyo kiri mu mannya kyamwami ga gundi Ssentongo Frederick nga kiwedde. Awo ge bayita amaanyi. Kaakati gwe ekikwetaagisa ye Ssentongo Frederick okuwa olukusa okyuse kino okijje mu mannya ge oteeke mugago oba gw'oyagadde gavumenti ekumanye butereevu. Naye kati mu budde buno yo kampuni oba mwami Frederick Lugonvu kyabakolera kwe kukola kati kino ky'olaba ekiri wano. Ettaka alikupimira ku nsiko n'akola byonna ebiteekeddwa okukola n'akuteekera ekyapa awo ku mmeeza nga bw'obirabye. Bangi bagamba ogenda kugula kyapa ku mmeeza naye nga amazima si kyapa ku mmeeza. Kiba kitya? Nga bikyali mu misoso oba nga bikyaliko emisoso mingi. Bangi abaguze ettaka n'asigala ng'abanja ekyapa myaka na myaka. Naye gwe wano waliwo abikubanja emyaka. Waliwo n'abagula ettaka naga nti kaakati sasula ez'okwesalako. Ne ggwe ebyokwesalako biki biki survey services biba biwedde. Zizo gw'ozikola ne eza registration mu land office oba ez'ekitongole ky'ebyettaka era balugonvu be babikwasaganya. Gw'osigaza mulimu Gw'osigaza kintu kimu kukyusa kuva mu mannya ga mwami Frederick Lugonvu kuteeka mugago oba gw'oyagadde. Bye wasuubiddwa ku Lugonvu's Show.